Yes, mukwano gwange nkwanirizaako nnyo era gy'osinza okuba ng'otuwuliriza nkutegeeza nti okola kyamaanyi nnyo okwekumira ku mayengo gano aga UG Updates TV. Wabula ggwe atanakuba ng'osubscribinga, kubiriza ogende mu maaso n'okuba ng'osubscribinga, osharinge, okomentinge, osharinge ggwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Ajjukira olunaku olw'eggulo nkujjukizaamu twabadde tuli ku anniversary, 4th anniversary ey'okuba nga tucelebratinga baganda baffe abaafa abaafuna obuvune mu mwaka ogwa 2020. Tujjukira mu riot eyaliwo okwekalakaasa okwali mu 2022. Kaakati President Robert Kyagulanyi Ssentamu ajjo mu lukuŋŋaano mu kwogerako n'abantu b'ekibiina kya NUP yaweze enkolokooto okuba nga Mwami Yoweri Kaguta Museveni akolebwako accountability, annyonnyola ku riot eyo eyaliwo eyaviirako abantu 50 okufiirwa obulamu bwabwe ssaako n'abalala okufiirwa embeera zaabwe ng'ez'obuntu mu buntu. Bangi baafiirwa ebintu byabwe, bangi tebakyalina busobozi, tebeesobola, bangi abaafuna obuvune mu kaseera ako. Gwe mukwano gwange oba ogwo omwaka ogujjukira bulungi nnyo. Kaakati President Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'agamba nti olunaku olw'eggulo yagambye nti yalangiridde nga Mwami Yoweri Kaguta Museveni ne banne bwe bagenda okukolebwako accountability balina okunnyonnyola ku bulamu bw'abantu obwagenda. Gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Agambye nti n'obulamu bw'abantu bwagenda nnyo mu kaseera ako. Mwami Yoweri Kaguta Museveni yatta abantu bangi nnyo, ate famire z'abantu abo zibadde zivaayo nga zibanja mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu abaana baabwe. Abamu tebalabikako, abamu tebakubikako kya mulubaale. Kati agamba Mwami Yoweri Kaguta Museveni bino byonna alina okuba nga abinnyonnyola. Badde baselebratinga obulamu bw'abaana abo abaayitawo abagenda mu kaseera ako aka 2020 abaafiirwa obulamu bwabwe. Abamu baakubibwako mu kibuga, abamu bannyonnyodde engeri gye baafiirwamu amagulu gaabwe, engeri gye baakubwamu amasasi amagulu gaabwe ne galugenda. Obulamu bw'abantu baafiirwa, abamu baafiirwa amagulu. Kaakati President Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye nti nno tebagenda, Mwami Yoweri Kaguta Museveni yonna gy'oli tolowooza nti nno tugenda kukoowa, tugenda kupondooka, tugenda kulekerawo okulwanirira eddembe lyaffe. Ekyo kakifuuwe. Tugenda sigala nga tukola butaweera okulaba ng'obulamu bw'abaana abo abaafa, okulaba ng'obulamu bw'abaana abo obwafa tebwafiira bwereere, ate era nga n'abo abakoseddwa baakosebwa lwa nsonga era bo beetegefu okutwalawo obulamu bwabwe olw'ensonga nti no ebyo bye beekalakaasizaako ebyo byennyini ebyabaviirako kubanga baluzinga obulamu bwabwe n'okukosebwa, ensonga zikyaliwo tezinnatereera, era bo beetegefu okulwanira justice, okulaba nga bafuna eddembe mu nsi yaabwe, era bagenda kukola butaweera okulaba nga ebyo bye beetaaga bibeerawo. Gwe mukwano gwange ali yampuliriza. Era ne bagamba Mwami Yoweri Kaguta Museveni totusuubira kupowa, totusuubira genda mu maaso na kutuula awo nga waliwo ensonga ezigenda mu maaso, ng'abantu bayita mu mbeera embi, ng'abantu tebalina ddembe lyabwe, nga mu nsi gye bawangalira temuli justice, nga munnansi ayisibwa nga bw'ayagala. Nagamba nti eggwanga lino likulemberwa omuntu omu ministries zonna yasalawo alinga kigalo kisajja kyekikuba engalabi kyekikuba n'ennyoga. Gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Kakati ye agambye nti tugenda bitunuulira tolowooza nti tugenda powa n'omulundi n'ogumu newankubadde otukyunyizza nga bw'oyagala, neffe tetugenda kupowa, totusuubira kupowa wadde n'omulundi n'ogumu wadde n'ogw'eddagala. Gwe mukwano gwange aliyo bagenda sigala balwanirira eddembe ly'obuntu, bagenda sigala beerwanirako kubanga nkuba za mbogo zijjaze okukambunya. Era n'agamba nti no Mwami Museveni era ng'abakulembeze abalala bannakyemale babadde bagwa, tubalabyeko nga bagwa, era enkomerero lyabwe tetera kubeera nnungi. Era ne Mwami Yoweri Kaguta Museveni tulinze akaseerako ku nkomerero gye binaawunzikira tebijja kuba bulungi, bijja kuba birwako, ojja kusasulirwa ensobi zo z'okoze, sako n'abalenzi bo ne baofiisaazi bo bonna ebikangawa bye bakoze bye batuusizza ku Uganda. Gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Era agayi bannayuganda temuggwamu maanyi, musigale nga mulwaniramu, musigale nga mukola bukuyege okusobola okulaba nga mutuuka ku ddembe lyammwe eryabaggyibwako bannayuganda. Abagayi musituke mwerwanirire,
temutuula gwe mukwano gwange ali bino abyogeredde wali eri ng'ali bakuza anniversary y'omulundi ogwokuna nga baselebratinga emyoyo gyabo ssaako n'abaafuna obuvune mu mwaka gwa 2020 era n'agamba nti mwami Yoweri Kaguta Museveni buli kimu ajja kuba nga akisasulira kyakoze kijja kuba nga kimubalirwako gwe mukwano gwange ali eyo ampuliza kyo kitegeeza ki musigale nga temupowa nga mulwanira eddembe ly'obuntu nga mulwanira eggwanga Uganda okulaba nga muteekamu equal rights n'okuteekamu justice mu communities zaffe abantu basobole okweyagalako nawe kennyini embeera gy'olimu si nnungi kikaseera oyimuke kaseera oveeyo kaseera ogambe nti no ekimala bannange ekimala bakinyiziddwa baganda baffe bawanganguse badduse mu ggwanga bagenze eyo gye babonaabona basaavinga nga baddu eyo ku kyeyo basobole okuba nga bakolerera okufuna akawugu naye nga si kye baagala naye olw'okuba nti embeera eri wano mu ggwanga lyabwe Uganda embeera ebanyigiriza ate ababatwala bo tebafaayo oba musuza enjala oba mulidde oba mbeera ki gye mulimu oba abaana mubasomesezza embeera oba mufuna obujjanjabi kati ebyo byonna bye bisindikiriza abantu bano okulaba nga bagenda mu maaso n'okwekalakasa gwe badde abuuza abantu bano lwaki beekalakasa y'ensonga lwaki beekalakasa ate ne bawadde eddembe okukola bonna bakolera gavumenti emisolo gye babasoloozaako gisingana interest gye bafuna oba tebasigaza wadde kasente ke basevinga gwe mukwano gwange ali eyo kale zimu ku nsonga ezisinzikiza bannayuganda okulaba nga bagamba nti no ekimala tulina okwekalakaasa paka nakyemalira ono waba nga amwanguka ku ntebe n'aleka entebe yaffe gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza kakati gwe ali eyo ngutegeeza nti no naawe kubiriza banno ke kaseera mwekembe musitugire wamu gw'olina okuba nga osheyalinga vidiyo eno n'etambula n'otegeeza ku baganda baffe kiteekeddwa okukola kye basaanidde okukola nga bejja mbunya gwe mukwano gwange ali eyo abula ate gwe atanala kuba nga osubscribinga ofiiriza eggwanga kinene nnyo kubanga gy'okuma okusubscribinga vidiyo zino zikuma okutambula nga zeeyongerayo eri mu bunnansi n'asobola okuba nga azitegeera so nkukubiriza gwe atanala kuba nga osubscribinga jangu osubscribinge awo waliwo wansi akadde kakooneko gwe atanaba kusheyalinga mukomentinge mulayikinge mujje mu comment section mutangaze bannayuganda obeeko kye watangaza okusinziira gwe ebintu nga wobiraba muganda wange ali eyo mbagala nnyo mubadde ku Yugi Updates TV mwebale nnyo mweraba